program Azura Amazima mbera umaruka kande the unbothable guy the guy that you mumondi about okulaba ngamba tusako program eno otherwise abantu abali mu Australia ngina tankane lwale na abantu abali mu Australia aba mulongo babiri eyo mulongo nakato abalonga bali mu Australia mbagala nyinyinyo I love you people so much abantu abali Mogadishu nabangambi abali Mogadishu na mwembagala nyo abantu abali Kuwait Oman Jordan Abu Dhabi Riyadh citizen nazo abantu abali China abali Bungereza abantu abali you know Spain abantu abali mu Turkey abantu abali mu Afghanistan sisobola kumenya South Africa sisobola kumenya yo kumenya season nazo malalo basonga program eno yamala do kwetolola ensi yonna I respect you so much I love you so much because mwe mumfood the chendi you drive me mwe mumfood the chendi aban driving ne nkola kino otherwise mbebaza nnyo mwa abatwala obudde bwamwe ne muteka ko data ne muteka ko wifi ne mumala obudde bwamwe ne mu watching I respect you so much abantu abali waliwo ba guys banga bali mu maje amajege bungereza abali mu training ya majege bungereza amajege America munsi ndikira mutabi no mungamba mubera mu training ngamaje nemula abantu abasirikala abali Somalia I love you so much wale abasirikala abali Somalia abala ba program wenu mbagala nyo ba funders respect mwe bali kubanga mwaga le gwanga lya mwe bali kwewa yo ne mulwanira egwanga lya mwe otherwise before I say much nali wana nemba gamba chikwatagana ku program wenu so we had a meeting China meeting ne minister ne UCC but they are saying they want to take over the program we are yawe emberenga nkola ko zinga ba one balaba mu where by nze cho sikikiriza nga bo bagala nze nkole bo balaba mu ne bagamba no jamu kino mutasokola jamu kino salamu kino producer cha salamu kino atenga producer nga mutasokola delicate cho na yeta kiriziganya nacho program ya fe so program bo bagamba program nene sokola kuvira ka abantu munsi mu Uganda muno okweka lakasa so bo was an program nene nyo beba ino jikontrolling waya bai fetu gamba no programu so awe tu chali otherwise any updates ngenda kula ngamba gamba so far you guys you are doing a great job your set matters a lot nolwa lero mkomyeo na tera okulaba nga program tumaliza program ya Joan mwachiraba walo program wetu wako mawali nga Joan bambi obulwadde you know mulamu obulwadde bwali bumuluma nga agudde eddalu wadde akatambia kwaliwo abataakalaba because bakama bange nga bwe mbagambye ba UCC bantu wakye bayita strike abantu abali kutubu mukibanyula bakeetani bawa strike ne basindika eri YouTube akatamine bakajjayo nga bagamba tusobola okuleetera ensi okwekalakasa lwa nsonga programu ino nene nnyo so bangi mwakalaba abamu mwaka missinga because bakajjayo ku YouTube so bwe kiba kisoboka tugendagendako ku flashback tulabe programu eno wawe yatandikira okuva ku ntandikwa flashback entonotono paka olwalero tutuuse olwalero ndi musanyufu ntino tuli wano mu nju yemu yennyini gye twalingamu nga abantu bekalakasa nga abantu bakoze biki so tuli wano John agenda kufuna lwalero ebintu bye bagenda handing everything to her officially so I've done a great job mudamu mukoze omulimu munene musabye and I respect you so much musabe ku bantu abalala bonna emirimu gyabwe gitambule bulungi otherwise let us go back to the flashback program eno okubalo yatandika paka olwalero etutuuse then oluvanyuma nkomewo nate tulabe ekidama so baluka kande tune mutasokola Derek respect Kakati, njagala nyo tugende mpola mpola mkwano, sweetheart. Ebintu bibyo gwe wabikolerera nebawo. Bali balamu bo ne banazala bagamba ebintu bya mutabani waabwe. Bo bangamba sirina kintu n'ekimu. Era bagamba gwe vaako okufa kwa baba. Bangamba nze kizibulu singa teyalinze omwana waabwe teyandifudde. Oyogeddeko ekigambo n'ongamba bawa kulosa atya. Yangamba nti bamuteekako eddagala lwaki eddagala eryo sirimugyako nawumula mirembe bamuteekako eddagala bamukolako emikolo naye nga bamuziika nga bamukola ki nga bamugya mu mocha ne bamukolako emikolo batya
ba awo mukuzika we bamukolera emikolo ye buli kirani sura ku mutwe bamuteka kyeddagala akulondoole gwe yamutta mbu baagala nfe muzimu gujenga mukambwe gunzite kubanze yaviirako obuzibu okufa then batwale ebintu byange kakati bao ya kulosa kugambe ddagala limuganya okwebaka limuganya okwebaka yetandina ko buzibangamba kimwangamba nzija ke ddagala lyebanteeka ko mpumule mirembe changamba kati gobogeza ko gamba bano ebiroto byolote bya bao bakugamba bati yote banzikiriza bangamba nzunga biti biti bwe bityo zunga mbasawo bityo ya garafa ababona bona naye gwa bugendo kubo biti biti wato mwana wa febye bangamba Bye bye, Mr. Umaru. Sirina nawe sobola okuyita mpaka nina okubeera wano. Kyola bambadde nkabira ku simu nga njagala ojjo nnyambe. Njagala ojjo nnyambe, Mr. Umaru. Mbonyaabonya ebintu byange bye namenyekera. Ugezeza koko genda ku polisi yo. Buli kimuchona na chikola na yasiyambibwa. Siyambibwa byona nabikola. Siyambibwa sababu yambe munyambe. Wano wende ndingo musibe. Munyambe. Ukizana na kuya mwanyinaze. Oyagala kunziza kula nganga fuka baka kusawa. Wadiagala fumbirwa mwanyinga. Ngamufumbirwa chiwacho mwesige kwa macho wesige wa. Nawo oli mwala mtogendo ofumbirwe. Nyadiba. Thank you.
ndoza mula vye zezo flashbacks za feo program jiatandikira you know yeah ngabwe mbagambia mbaba na mukisa mwafu na mukisa ni mula wakukatambi akali aka mula munga agude dalu wade kama wafu ngabwe mbagambi baikala kasa na baka jayo na ya at least mfunye kwa kumanya programu ebyali wawa bataka laba nyonge leo kansone kano wakazi mwa bali ku YouTube mujoga mujoga so orala basimanyi medi buli mukazi ajampe namba ya medi twa njagala medi mulinga bagamba nze ndi mubinyo so nange wendi me muleme ku sababu maso nange ndi musajja so nange ndi musajja muleka okujoga mu mwagala medi eka otherwise ngabwe mbagambye tuli ne Joani tuli munju ya Joani tuli na bantu bona lwalero tugenda soka tulabe biki ebyaliwo ndi munamukisa ntino bona bona bali wano they are going to hand over vitu ya Joani babibawe officially na ye before that tugenda kubanga tuulira biki buli omu byayogera biki ebyaliwo biki buli omu byayogera ngenda tandika nani bana mujere bale ngaba musirise ngenda tandika ne mulambo Aisha je bale ko nyabo njagalo oyogere ko nyo abantu bakunde Sebo. Oli mulamu katito kyali mulwadde not so? Ndi mulamu sebo. Wanji? Ti ndi mulamu naona. Waona? Yes sebo. Ululi wali wekalakasa. Yes sebo. Njagala tubeere specific ensonga zino olwaleero nga tuzimaliriza. Ki ekyaliwo? Ekyaliwo nange kale ebintu bino nange wadde nabikola naye nange bantuma butumye okubikola. Uliriza nyabo bwe tubeera wano nze ebintu byoli mu kunyumya kati njagalo bino ogenda binyumiza bano nze wabingamba dda okitegeera kati saagala otuuke wano okyuse statement okitegeera bye watugamba oba nze bye waŋŋamba bye njagala ogambe naani n'abalabi era bye njagala ne maama wo awulire okitegeera kati ani yakutuma ugoli muntu mukuru bongamba ntina bakutuma butumi ani yakutuma muganda wange sebo omulala omulenzo lye yabula kale twapanga na yeddiru tusobola okubeera nga twali tetutegese kutta oyo ate muganda waffe wabula eddagala we bali mpali alirina kutta ono Joani nga akomawo ebweru naye ebyembi neate nelikuata mu muganda waffe. Na henga chigende ilu watechali cha kusanya o muganda waffe. Katina ye monsobije tu wako la yeyo. Ya Joani tusonyi we. Kubatu wa hitu tegese dagaranga. Ligenda kuta buku. Ngati ligenda kuta muganda wa. Na ye bansonyi we. Batusonyi we. Joani tusonyi we, kubana afu we gotu wae tugendo kuta walito ina musango. Na hiru wakuba hivi mfuna vino, wae tupanze ni blaza wange. Tusolo kubela yenga, abela wana sigala wano. Mbintu. Na hiru tetuwae tutegese kuta blaza wafo, yotuko walio mendo kufa. Ola chindwe chimbu za kubela. Nidane, tondane, gainja ni mama wa. I'm not sure if you're going to be able to do it. Mbuza che wali omulanga kyali chichi mama twali to nze sawa no woka tugwengo muina gwengo yino mwanao nayo wanga aliriddawa nyabo njagala kubuze njagala kubuze bulungi owanga aliriddawa kati gwo yinzo mumpa oyo wagenda kunyama chi nedda mama omwana omulenza yeza chijja naye kati oyo mwana omwana muwala alisha njagala mmale nkubuze lwaki wakola ekintu ekyo ekiru kyane kiyoka kinne kokola wali okola bichi Waliyo okola bichi njagala kukubuza. Webampe dagala nga twali tutu. Waliyo ogoba kachi. Waliyo ogoba kachi njagala okubuza. Njagala okingambe sawe. Mama munange nsaba. Okitegera bunyi nga kino kyonna kyanne ko kyanne chinchawa.
Omanyi nti kyanja okugwa kubanga nze nsobola okutta omwana owange tasobola kumutta naye gwe wali okola biki naye munnange naffe si gwe twali tugenda okutta gwe oli okotta owange owe nga gwoyonsa owange aliwa oyajja kujewa nga nzingire yali tugenda yali ampasuka yali ampa buli kimu kyonna omanyi nda kutono bakoma wewe nze ekimpu ekinewunyisa Aisha Boyogera okutta omuntu gw'oyogerako mu twali tugenda kutta ali awo akuwulira. Ye yali mwana wange. Bw'olowooza akulowooleza ki? Yansonyiwa okuba ensobi gye twaliko twe twamanya byonna byali bya buluvu bwa bintu. Kaakati akusonyiwa ng'owange ali mu ttaka akuku toyagala nkole ntya? Oli omwana w'ani oyo mwana? Wange. Gwe ng'oyo. Kaakati gwe oyina omwana. Naye mazima ddala gwe lwaki okoyagala okutta munno? Nangete okusawa eyo twali tetubirowooza njagala nkubuuze wali ogobakaki okwagala okutta omwana oli wali omuttira ki olina okuvaawo sigenda nange kuvaawo otovoddewo ebintu byange mbyagala tolina bintuogendeye wamwe bunyankole gye wava abantu bonna balowooza nti nomaama alina kyamanyi Nali sikiyina era nali sikiyina kyonna n'ekyemmanyi ssebo w'amawulire. Nali sikiyina kyonna n'ekyemmanyiiko wadde n'akaba. Naye bankaza nga gwe oli wali wenna olya bbi. N'olyoka ombonyaabonya nga seebaka. Bwe nkuwa amenvungo nga kasuka yiiri. N'okoma bbi wenna wenna n'omwesiiga. Kyokka mbonaabona ku lwo ng'owange ate gwe wamutta wali otta waaki. Maama munnange nsaba ku nsi. Wali omwagenzi okusonyiwa ng'owange ali mu ttaka essaawa eno. Maama nsonyiwa ensobi zikolwa bantu nange obuluvu bw'ebintu bwali bundi bubi. Obuki wali oli omulaza wange ye yapanga. Ng'oyagala kati ye aliridda era byonna byonna gwe nti ye yadduka ne yeekweka n'abirekamu nze naye nga nze nange essaali ntino nti mbiriko ye yeyabinteekamu n'andeetera eddagala ng'ayagala ono Joan y'abaafa naye kati lwakuba nti n'eddagala balyakolebwa bubi saamanya yali ayagala ono mulamuweyabaafaeddagala twalisimba ku malaalo naye kati mwe nga mufuna mutya obuvumu obugenda okusimba eddagala Kukijja ku malaalo g'omuntu gwe mutamanyi. Okitegeera, ekijja mwakijjawa kye mwasibako eddagala. Ekijja twakifuna twakijja eyo. Twakifuna era nga bw'obimanyi. Kati ne mugenda ku malaalo g'omuntu gwe mutamanyi, musimbeko eddagala. Muto omuntu atabalinaako musango. Aisha njagala omwana wange. Omwana wange mwagala nze ebizibu byonna bye nafuna wali mulalu wali nga tolaba ng'olya bbi nga nkuliisa n'otuuka n'okusiba emiguwa ng'oli ku muguwa nsula ntudde owulidde nga tewali wadde ne neiba yenaasobola kunnyamba kyokka bamanyi nti nze nakola ekyo byonna byonna bye mwakola byonna nali mbimanyi nze nkusonyiwe katonda akusonyiwe naye nze sisobola kukusonyiwa mpaka lw'olifa nange neefa. Maama nsaba kunsonyiwa. Owange aliridda wa. Watalumiza mpoyo si mwana wo. Ye nga si mutya. Nange nali kale nga. Naye wali ogoba kati. Nange bansindi. Ebya jjolo wali obyagaza ki. Aisha ni akusindikiriza. Oli muganda wange yabula. Ye yadduka n'agenda n'alunsula. Kakati mwe mwali mubala kati. Nga ye yali abala kubeera nga Joan takomawo. Emugamba n'olunaku lwe nali nsimbulayo ekiro yali alumanyi naye nga yeetegesa okunkima ku kisaawa. Ku kisaawa. Mpozi oli munyankole? Ndi munyankole. Ku kisaawa kunyakira kyayi. Bakiyita kunyakira kyayi? Kunyakira. Kujja kunkima ku kisaawa. Kati n'ensimbula eri ntuuka ku kisaawa. Kumakya nga ndinda ndaba abalala bayaayana bakima abantu baabo wange simulaba nkuba amasimu tegaliiko ngenda ku WhatsApp tanziramu nga nebuuza buzibu ki kati nze kyanzijira mu bwongo neŋŋamba ono omuntu oba tabanga yali anfera ng'ebintu teyabigula kati lwategedde nti nkomawo kwe kunkola bwetabadde takirowooza nti ŋŋenda kukomawo kati kyekyasooka okunzijira mu bwongo
We naraba ziweze sawa ngata nao, kwe mfuna special rende zibeira wao. Kati nefuna special, nefuga. Kuntu ala natukira wamulamu wange. Kato kutukire wamulamu wange, nsanga nga tewali muntu. Nga ntula katebe kari nga okumuliango, naline bisawo byange byali biwere bisatu, nga ntula. Waise weda chikanga kuminga siraba muntu yena. Nindo kulaba bantu bali abachala basatu n'omusajja omu nga bakomawo bakaba nga bakaba nga bangamba nzasa omwana waabwe nga bangamba nzasa bba wange nga bye bangamba sibitegeera Mr. Umaru nga bye bangamba sibitegeera takomawo kubeera na bulaza wange lwaki bulaza waffe Yaita yagala jua ni hapo mulamu neba nange ba mulamu you know ba mulamu why ba mulamu chichi ba mulamu chichi kati obate mwagala bawa ya muwasaba mwagala tetwa manyana fenanti na kati atene bawa yaita agenda kufa Bao ya ita agenda kufoli ya li agenda kufa Joani. Kakari ye Joani inga afanga achi. Kati Joani inga afanga amumulanga. Inga amulanga achi. Joani agenda kufa ya li alangibu achi. Emali ye ya li agenda kumusa. Anti ya li akoma onga agenda kuwe ya mumali ye yonga. Aisha njagala omwana wangu olwa leero. Mama so. Ayato agenda kumpa omwana wange bi ya li ampa. Ebyo kyo nkikugambye maama nsaba kunsonyiwa maama sirina wankusonyiwa sijja kusonyiwa njagala nnyo okuwulira bannange ono mwana ye mwana wa Joani oyo mwana ye wa Joani oyo gwalezeeko ye mwana gwe mwali mulemedi ye saba tetwamulemera kwagala tetwalemera mwana era omwana mulaba si mubi omwana mulungi taina wonna njagala kuli ya Joani chayogera Joani chisho yogera kubitu Joani so sina chenyogera chenene nzinganze nabasanyua kastabo bonga bo olabe chivamu okusinzira we nakabira amaziga nga kukubira amasimu mukusoka bampita mubi bampita omutemu bangamba buli kimu bankola buli kimu kyebaali baagala si kyekyo maama wali tokimanyi muwalawo byonna bye yankola naye ku ssaawa zino nze sikyalina kyakola olwedde omusajja yafa sirina kyakola nze kati nabasanyuwa kasita omwana wange we mbadde nkaabira naye nga simanyo bajjala oba taliiyo naye namufuna Aisha njagala omwana wange n'ebintu byange nabyo kati mubimpadde kati nze sibalinaako buzibu kansigaze omwana atalina kitaawe n'omwana n'obwali kula bw'oba okyaliko senga ndi munnyonnyola mugambe nti senga ye yatta taatawo ensonga yali bweti ne bweti kuba kati kiba kinda olwedde nange kati gwe kuba akafaananyi mulamu nti ye gwenze we baagala okutta ate nga ye gwe we baagala okutta ku bintu by'okoze gye weekoleredde kuba akafaananyi neze ebyo byonna sibirinaako obuzibu nze nabasanyuwa era nsaba ne Katonda abasanyuwe nanga nsanyuwe kasita mumpadde omwana wange n'ebintu byange awasigadde Katonda yamanyi ani gwani erinnya lyo ani Rahma Rahma mami alwa ono mukwate kokwata ku mami tulabe kwata ku mami Rahma Aisha njagala kwata ku mami yono mami Yono mami kakati Rahma ono mami omwagala nyoyo mami ono omwagale kakati Aisha omwana wo nga kwagala bwati gwe nawe oli muzadde era omukwano gwe mulina n'omwana wo gwe singa omuntu akeera ku makya n'amutta ensobi nagikola naye bansonyiwe ensobi yonna nagikola era nsaba kunsonyiwa Ogamba oli okusonyiwa naye sigenda kusonyiwa njagala mwana wange sagala gwetebereza amu sagala oli muzadde mukazi gwe
nja kuitala mukazi gwe sagala kunziza mumaziga njagala omwana wange njagala omwana wange aisha nalisimanyi kibabati omwana wange njagala omwana wange olie gondi yeyampe jagala aliyo yayinza okulimbalimba olimusigwa olimusigwa kikakigwa yagala okuzikiriza amaka olaba ozikiriza amaka njagala omwana wange njagala omwana wange sawe Aisha njagala omwana wange oba yakusonyera sigenda kusonyera sijja kusonyera kakati njagala omwana wange nalyo kampita omutemu nalyo kampita omulamu omukazi n'ava mu makage najja ntuulirira omwange natandika okumpangira bankubira mu kkubo bwe mba ntambula ne mba ng'omusibe ne singa teyali umala ono ndowooza obulamu bwange era tebwandibaddewo kamwana nawe wakitwala bubi nze mwennyini nze yali agenda kutuga nze mwennyini nze oyo gwolaba ng'agamba nze nattabbaawe namukwekera omwana wo okiwulidde nyabo egyo emisango gyonna ogenda kugiddawa ensonyi zino zinaavaako zitya ensonyi n'okukituno essaawa ne sikyali muntu bonna bonna bakima ekituufu ddanatta omwana naye njagala nnyo okumanya mwatuuka omanyi njagala nnyo abalabi baffe bamanye okutuula mmwe mupange olukwe mugende mugambe no mwagala kutta Joan mwatandikira ku ki mwali mubala ki biki byonna ye Joan baali bamwagaza ki yali aleeta mmali gazi ya maka gammwe okiwulidde nanti twalie bwe n'otakimanya ti nesaawa no mubufuobaolwobulamu bya Joan byaleese byamuze byakozeeta pulaani eyo mukulu wange yaleeta pulaani eyo eyokola eddagala naye nga nange kennyini simanyi nti lisobola okusaanyaawo omuntu n'alimpa nze nditwaleyo nze natwala butwazi ddagala musimba we yaŋŋamba saategeera nti nno nti oba ki nti oba ligenda kusaanyaawo omuntu naye kati gw'owulira otya kati gwe wuuno omwana wo wuuno muzannya naye omwana wo wuuno naye gw'owulira otya kwagagolooza maama awulira atya saba mpulira bubi nnyo nti kyoyagaliza mukakitawo olutta nyoko nayenze okusonyiwa afazaali ovaawo buvi otambule ogende naawe ndeke kubanga tonyinamu tolina n'ekyo nyamba ekisooka ddala tolina n'ekyo nyamba waka okiwulidde esente ezange zezaagenda gwe nga zikujjanjaba okiwulidde twali tupanze nga twagala nze singa namanya sandibadde nga nkukwatako nandibadde nkuleka oba olyabbi oba omwesiiga oba atuuka mukama gwe wandirabye saakimanya aisha saakimanya nti gwe wali mu luko lw'okutta omwana wange maama tonkamuwalire bannange maama nsonyiwa ebintu by'olemeramu bibyo ebintu bye nnemeramu bya mwannyinaze byamwanyinaze najja byekuuma oyo yajjaono buraza wange muganda wange ebyabbaawoanebyamwanyinaze kuba mwanyinaze yabakyaliramu nandibadde nkolakiono weyagendera okukola ng'agenda mu buwarabu buraza we yalina ekintu kyonna nkwetondedde ensonyi wanze kennyini nkugambye maama oli lwakuba taliiwokati gwe laba bwakabya maama w'amaziga kati gwolowooza okukabya maama wanjagala nve mumaaso aisha nve mumaaso aisha siina wenyinza nakusonyiwa aisha wampisa bubi nnyo aisha nawemuka aisha nawemuka nekusaaleero nkyali mulamuokaby abantu bonna amaziga natuuka abantu bonna ne bakabaembeera gyoyiseemu nayolowooza nakujjanjabiekinaanaojakuzita olowooza singa teyali maama twandikujjanjabatwali tusazeewo osigale nga oli muguwa ddalo era singa teyali Joan kusonyiwa tewalizenkufaniridde bannange nange simanyi kiki kyandikosiikyansindikirizaomwana wange namufuna nze sikyabanange eddagala we baalimpa nange nengenda nenditeekayo singa saakusonyiwa tewandibadde bwoti
Buza kabanta bakula babona bakubulira embeera gye wali musinga sakusanywa naye nga ni gwali mukubonya abonya wali mumbeera bi nze sura ntudde nze sura siri enugwa emoduka yaye nye bunyamba bade yabasawo munyamba mukwate ali sasura kyo sabo wa mawulire ona agenda kunsasura ki Wabwa mtu mulia ni mbela jari mkati uno alikuluguda sawe Nye cheza nga agenda kumizita Neda mama sisovola mama Chino chila Atua kodi le yadu kwa lewa zesendo kuyama Sisovola Ela nange na kuolo nali sisovola mama Na yeba Ati mwale ya gala kutoli Kati mwale ya gala kutoli Kati mwale ya gala kutoli Kati mwale ya pulani na mfede gaya na ngamba gendo lisimbe kumalalo Nange we nalitwala yonga sina nyiti noti ligenda kutira omuntu kati gwolyoloza ki gwolyoloza eddagala lya kusiga ono kazigo walyoloza eddagala lyaki lyaki nange nalimanyi kale nti noti nti tagenda kubeera nti nafa nti oba waliwo kizibu kya genda kubeera kutuuka ko butusinga si kya amaanyi si kya kufa walyagala musula ddalu kakati kambuze Udagala nange sama nye chiligenda kwa Oyagaliza mkati kwa kutupa yu Nange bali mpa buyo kugendo dite kako kumararu Nange oli mkulu wange naduka Kati golo zama na kuzimbi Kati mkulu wange oli yoma njiari Mkulu wasa kia Mkulu wasa kia Mkulu wasa kia Kati wana lini njaba Yakola Zenaru nsulamu nange Omulide Nange yaru nsulamu busuzi Kubera yaduka nange nandekerera kato kimanyi nti mfiridwa abana babiri ate nno bonna balenzi naye kati gwe omwala ogenda kunzimbira amaka sobola mama munnange nsonyiwa mwe abantu abali eyo abasiba bagamba simanyi ono katemba I think namwe musobola okulaba this is what I tell you Nabagamba teriyo muntu aloga munne teriyo muntu asiranya munne teri muntu ajjo kulyaza amanya munne ate nzira mumwa abasajja katwaliwo emizeje mwekeyedde mwe abasajja abakazi abasajja abagoba abakazi abasajja abagoba abakazi omukazi mukoze na yene mutoba na yene mutuuka ku top ne mwezimba gwo musajja no very from nowhere notandika okumugoba no musibira ke byeno mugamba abasajja mujja kunkwata bina at least mu respecting tinga bakazi we mwezimbi namu awatali ya ngenda chusa channels da kumwe atate munenya wakiri njja kubatta obusajja mu kutambula nga mulinga bakazi nze mbabulira mu respecting abakazi bamwe so abakazi bali mu complaining amumala okwezimba nabone mbukola abakazi batune batobane mumala ne mubagoba so Joan katikanzira ku Joan abantu bano olirende okubeera nabo mufami ku bintu bye bankola Mr. Omar nze seetaaga mbeera nabo babeere bokka mbeere ng'amanyi nti nina omwana waabwe namujja mu famire eyo nze sikyetaaga kubeera naye kuba kati nabasanyuwa kati kiki kye baba banjagaza Omusajja bamala okumuta nga baagala batinze kati kirabika era kayinza osigala mu mutima ng'olwedde nasigala nga ndi kiziba ti singa nafa n'envaawo naye kati sikyabalinako obuzibu twawukane basigale bokka nange nsigale nzeeka kasita bampa omwana wange n'ebintu byange mbirimu kigwe omwana bw'ali baakuze n'ambuza taata ali luddawo nimugamba oba senga omunyumize nga bwe lyali kuba sikyalina kyakukola omwana Kakati, kanzira kusaidia mama. Mama, kansubirenga mwenyama. Temugenda kudamu kutataganya Joan. Mubintu vye, enjuye mujigenda jimulekere eno wadde katono akulizemo omwana we. Muleke mizigo gye yazimba, jisomose omwana we. Kansubirenga tuno tukiriziganyiza kwecho mama. Tukiriziganyiza sebo. Buli ekipapula ekikwata ku bintu vye. Kansubira nti tugenda kimuwa. Tugenda kikwatako. Era bijja kubeera bibye. Olw'ensonga bambi yakosebwa nnyo ne kati amazzi agamuli ku mutima. Naye mbadde nsaba. Saagala agambe nti atwesonyiye lwa nsonga ayina omusaayi gwaffe. Oyo omwana waffe naye siwe. Okiwulidde? Ffe tetulina ngeri yonna gyetuyinza muyingirira mu bintu bye, ebintu bye biibyo tubimukwasizza, omwana we wuuyo amumuwadde. Naye nze simuliiko mutawana gonna ate simuliiko kizibu kyonna wabula nze mbadde musaba tusigale nga tuli wamu biri bigwe nange naziika owange ali mu ttaka kati yo owe wuuyo amuyina ate wuwe ate nange wange sijja kugamba nti atweggyeko
neda. Baga sayo no mana walwale ilaga mbaba na imama nazara chichi o mana abadewati. O wange chijia nchilabako. Techina buzibu tuwele fena. Nevi ya gama anti asigareye kanzo sichi kiliza. Mwuri rado kusanywa Aisha. Aisha. Aisha ono. Njamu sabila na ye mikisa simi mwenji. Duansonga. Kubanga wana tuna angabanti kuchijia. Amaziga angagayu nguvu. Kana hata njabita. Kubanga kofira fesula kuchijia. Mani olumbe wa sukivao. Ate uliruwa zaalibwa. Ozaalibwa ilanga kutonda kuteka teki olumbe ugembo kuto. Na ye njamu sonyo. Kubanga olia msonyo. Nze njamu sonyo. Kubanga yukola kutamanya. Na ye mbada msa wye ya mgama chitukole wechiti. Ata alimba simwa njina. Alabika ya ajina kwa wala jeyalaga. Nesi yore yaduka. Neda. Oye yaduka mudanga muko muuliza. Anazo si muuliza anga kwa mpaka nakati. Ate yanga mambu usima nyimbe ya muwa mageza. Kwa magezi chike ya liyambu. Yale agala kwebiza jomani. Yale agala kumwebiza. Sirimba ye chikola. Ye yampa mageza ago. Katika nadaka nangi mama walingo ndaba. Zenu mama nari sibiri. Atazo nari ukula. Nzano nari manibia mkola. Walicha vankaze. Nzano nari sina na chumicha uchimani. Tuwa chikola na fe mama tochimani. Ye yampita nampa pulani yeyo nange nali wange kati yendagala yalijja wana yali muwa kati kambuze musawo chigo nagenda bogweto mmanye yabawo kati ze kambuze nse yali ndetira bulete ziye yagenda sibu wonone dagala sinze nali chima oli muganda wange yali ndetira na dagirira nti ba mugambe lisimbibwa kumalalo kati yabo simba ngo kati ngagwolowoza gwo wanonya malalo gwo kuteka kedaga kati nga gwo lowozo no nyamalalo agokuteka kendagala ngo no nyamalalo ga kukola chi kuta oba gwenga chichi choloze dagale lili genda kola chichi waliyo subira mwaga amalalo waliyo bazachi we balenye no yingira mbije bitali bitone ebyo nabyo na noteka yeddagala asoni wesama nyanange byali byambulira mu nange yali byali byafuna waliwa genda kufuna yochi, waliwa genda kufuna yochi. Olowoza tata omwana oli. Ahulira atya kati bw'ahulira ebintu bwebiki. Tata wa muwalawo. Because nawe oli mukazi olina omusajja. Olowoza ye tagenda kwekengera nno nawe osobola okumutta. Ajja kumutta. Kubanga omutima we gulabika gwa nsolo. Gwe kye bakutuma ky'okola. Nedda maama ensobi najikola naye saamanya. Sama nyanti bilibera wevi tolugio kunsiri. Munju muno. Njagala kati na chino tuchikiria lingi. Munju muno mwetuli. Muli mwe chintuwe cha mwe chitali cha Joani. Temuli. Sagara nfe wano. Muli oke mugambe Joani chino. Muli mwuchino. Muli mwuchino. Muli mwuchino. Munju muno. Muli mwe chintuwe cha mwe chitali cha Joani. Temuli change. Nze kumulange temuli change. Temuli change. Nze vyo nabiyo na Joani. Yona byonera Joani mwebaza okuba n'omutima omulungi kuba kati ye wa mutima mulungi nze wo mutima omubi eyali ayagala omusanyawo era mwebaza mwebaza okubeera nga yansonye wanetereera kuba nayita mu mbeera embi ennyo era ajja kusigala nga mwekokola tajja kufa kyakubuulira kati kyamakyo tewali era ajja kukomawonera siyinza kuddamu kukola kintu kyonna ku kino kye ndabyeko mboneredde abapangisa tukirizganyiza n'omugenda bagenda kusigala wa John Saint tutambulia tugende nze njya mtu ala kubuli mpangi sayenda amayumba ye gamuzibwe n'omwana tumuwadde famire yamwe kati ndoze yogerwako ku kyalo nze buli wempita bampita mulogo buli wempita omwana omalo neno nyadala erinnya lyange kati ali wano mbuyetonda yetonda ki nebwonetwa nenge erinnya lyakola ki yayo noneka sikyali muntu sikyayala sikyayala balatano gama nti buli afa ku kitundu nze mutta mama omwana yafa njaga onansonya okujjukiza lwansonga sikirungi okujjukiza kati yeyali omwana akunyamba yeyali omwana nyamba yalangulya buli kimu nga n'okunyamba za nyamba ajjukira taata w'abaana bano yafa okiwulidde kati bw'afa obwana bwange nembukuza nabubula bwali busatu bwebuti kati omwana oyo yali mungu omuntu ategeera sente zaabula n'asindika mukazi wagendeebwewe akole ki akole
Bambi na msindika na agena na mchokato Bambi la bayo omchalo ya vada msindika na senge ziyambe kono wagambo kuda na mkubila sinu na mga mnage jangu onone nkomi yewo yabia wakando za katibisha denti ye na bayo mwane nga wafuna accident kozi nga orumbe ginolewa leto obzimu wale agara kuta Joani omutirachi yali akoze echi yali akoze chibi chawo Gula wakati wa ino mwana uwa mwana wa uya mkuzi mwana uno mwana uno mkuzi mkuzi za mga sita anga mwana ya kubema kafana mpinga funo mtu ngari mulikolu wakwa gala kuta mwana wabera mumbera achi ngatebana wakumuta na inga bali mwana wabera mumbera banda yo mwana anga mzibu nyokuza sewa wama uli yo mwana uno mzibu nyokuza omwana wa mugira wansi ayavule atuko kuweleza chokato sango omuntu ngona ate mwenyini go bayonke elimu atenga ya mukoze ekicha mama nange sayagala kutta brother wange kofi yagenda omwana ali bulunjo no mama ali bulunjo ndo zakati ngatumaliza show ya fendo za Joan kati oli musanyufu muko sirina basebo bwana ubaka kibo wani wadde abatulaba Mbaka mwe mpeleza baba tunaba. Baigo kweko lirira. Bave kubintu vya vanawe. Muntu kwa vanga agenze na iya kamari. Kena iya senteze. Zame nyekede. Beka kumutu nulira. Leka kwa gareze ziri kumeze ziwede. Mwigo kwe kubanze Mr. Umaru nabona abona. Sina na kuyesala ba. Teriwo na ina kumanga amayinte sawa yone lituka ndituula wange kubena kwe jenali sagara mbulamu wange kupangisa era nenchirwanirira lwa kuba bino byayingira ona byonga bibi simanyi na kumanyi nengo obaka bwempa abantu bayigo kwekolerera oba kutembeya nyanya nogo bake 12 savinga oba sibanja no bankati ndido bachi komando cha 10 tadeka mazga 10 webake Oja tuko vudebo, ngowezi imbye, ngofunyemu. Na yaba, ntumufia kubintu vya banabwe. Ebwe leo jemu ulida, si wangu nakamu, nakatono wekati. Kuba kuguma mutima, no manti naja nezija. Neba kulagira ngoo mwano mto, neba kulaba nga maskini, neba kulaba ngoo munda taina ngowe bayamba. Chuka nora notuka myuga nora ngoo munda kumanyira. Chiba chiruma nyo muigo kweko lirira kuba sibi angu embera nzibu nyo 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 lwa kuba atagenda ngayo batosobola munyonyola na kitegeera naye kati omuntu eyali agenzeyo yamanyi kuba teri kusobola okuva wano gendo kolebwa yaya ebweru mbobera one mirembe ngali ewamwe techiriyo okay program went to program zula mazima Siva mbagamba, this is the best reality show and za chovola wane government ya gala jindi zambu simanye jituwa lejo uninge yyo ejiteke ku TV zezenja ulonze program weno wena linji tanika usa jitanika ukubela kuzi TV ya mwe program ya mwe mwe abajira baso government ogama mwe jindi ze simanye jiteke ku TV simanye yevere liwa muso I think that will be very hard because I own everything so jaga la soka kubuza ani Aisha Uloza chicho ulize mchino. Umtuwe kukasikasoke mbuze. Abalabi itemulgama mbunareka mu Aisha. Akata. Ulo kati otegera bulu unji? Utegera bulu unji sebo. Oinako uzibu kumtuwebu? Sebo naona bulu unji. Sirina ako mbondi yona. Wanda yo e uwo? Yes sebo nata ye wani. Mbawe ya kwa niliza bulu unji? Yanya niliza na yenge ya. Kulemo ili ya kereli. Ili ya makaga. Checho izemu. Kianjizemu chintu chino. Stichi ronji. Kube ranga. Bulichimu kare ntiba kutegeda. Kuba kare ranze kutegeda. Kuba kare tekelelo lezeba. Oliwe ya leta pulani ya yevye mfuna. Nange nengkolachi. Nango lukuba na uli ya ntimulimu yevye mfuna. Nanga atenga nange ndi mchala mkulu. Ndi mfumbo. Ndi mzade. Nange nebinde eto obulufu ne nkola kine nkola ate nsobye ya manya ate jensemba yokwejjusa mbulamu bwange yene nsobi gye nakola era jensemba yokwejjusa mbulamu bwange paka okufa kwange
Omwana wo tachakutia because omwana wo wali omulalu yali akutia. Tachantia kati. Kunaona kati tachantia. Wali omulalu nga akutia nga tayagala nakusembere. Kati olowooza omwana wo bwali kulo olimunyumiza ki nti gwewatakokonya. Nange simanyi Mukama Katonda yamanyi era nsaba buli kinsandobe yenna nsonyiwe kuba olw'ensonga nti ku nsi kuno teriyo muntu atuukiridde mu bulamu bwe. Ok. Mami, nga tumaliriza, olowooza kiki kyosobola olugamba abantu ekisembayo? Kyensingira ddala okwogera, ndi ku bano banjagala bya bwereere. Bane muyiga okukola, muyiga okwekolerera. Mwe kunulira bya bannammwe. Ettima n'eddogo na buli kimu kyonna bino byonna tubiteeka katambi lwakubanga kuba twagala buli omu yenna alabe ki ekiri mu bantu mwe. Okukkiriza pulogulaamu zammwe ogenda ku YouTube mba mwagala abantu abala balabireko. Balabireko. Era kino tukikola lwakuba nti twagala buli omu yenna alabe nti obukumpanya n'obutemu n'obubbi si kirungi. Kola mu mmaliyo, okola akatono k'okoze okaganyulwemu okusinga okutunulira emmaali ya muno. Okay. Webale nnyo. Okay. Program zula amazima bwe tutyo bwe tutambudde. Njogera okujjukiza YouTube Uganda eyogera, Uganda eyogera, YouTube Uganda eyogera, subscribe ekagenda ko nnyo gyeri nnyo ojja kulaba ebiriyo. Mami nga bwayogedde programu zino bampa olukusa programu nnyingi nnyo ze tukola eziri private ez'abantu nnyingi nnyo. By the way, programu ezimusinga obutalaba ze nnyingi eza private ze nnyingi. So mami bakkiriza, abantu abamu bakkiriza programu zino neziteeka ku mpewo because baba baagala nammwe mweyigireko. Nga mami bwe bakkiriza ne bangamba okay, ne tuziteeka ku mpewo era naye nakkiriza n'ayogerako gye muli nga bw'owulidde. So nyongera okubakubiriza bannange, kyemuyizeemu sigenda kiddamu. Kimuyizeemu sigenda kiddamu, otherwise tugenda kweyongera mu maaso. Naye abasajja bannange, abasajja kati complaint ezisinga obungi z'abasajja abagoba abakazi mu mayumba. Ndi musajja munnamwe kati mujagamba lwakuba tawasangako. Please mu respecting abakazi bammwe bwe mwezimbye nabwe. Abe mwezimbye nabo muba respecting watali yao namwe ngenda tandika okubakwataka. Tewe ntandika okubakwatako temundaba obubi. Mbadde ne mutasokola Derek yabadde ku kamera ye producer ate editor wa sheno ate jukira nti waliyo ne channel gye bayita online media. Genda ku online media olabe ebyobufuzi byonna gyebiri oyagala kumanya current affairs gyeziri online media. Umaruka kane the unboy guy, the guy that your mama wanted about. As per now, I do sign out. Je ne sais pas si tu es là. Nti byoyo omukyala byabawe nze sagala kumanya oyo yamukwasa ya mwanjula bo omuzala amanyi bamuzala mbuzazi wozala omwana ebali otoyina abaana abanjula wozala omwana ebali ekitegeeza nti abeera omukazi alina kutwala katalinayo mwana mulala we mugendo biwa katika mbuze gwe bawa muzalira lwaki togenda n'olwanira ebintu bya bawo kati ebyange bibakwatirako wa njagala kumbuulira nawe gwe ngenda okufulumya. Ngenda kufulumya ku ssaawa zino ebyange bikwatirako wa nja kufulumya gwa genda ofuluma gwa genda ofuluma ate kisookera ddala ozebu si wana sebo ino kuma ekikuleese